Red Region. Saluting from death from salute. Cut. Nothing, yeah. This one, ngeri nabwe je bakwataganya mwe bintu yafe wewao fenna tuli bazadde naye kale fenna guli omu mu mulimu gwe gwapatana tubera tugezako okulaba nti bana bo bakikola batya era ogenda okusanga yo abamunga ayo aweredde omwana n'atuuka emakerere n'okyewuunya naye nga nange nandyagadde nnyo okumanya nabo bwe bakikola kubanga nze ndaba ate bo b'amaanyi ate nabo balaba ate naffe tuli b'amaanyi kwegamba tuli wano buli omu asobole okusiima omulimu buli omu gwakola n'okulaba ebizibu ki ebibeera mu mulimu gwakola ebizibu byasanga nga tuli first hand n'okumanya naye ebizibu byaffe byetusanga bw'abanga ze n'alaba emirimu gyetu live a day in her life. Kino kitegeeza nti omukyala okuva mu mbeera ey'enjawulo waggulu okugeza nti abadde akolera ali mu ddaala erya waggulu okugenda n'abeerako mu mbeera y'omukyalo owa wansi maama owa wansi maama ono owa wansi abeera waatya ng'akola ate nga waddukanya n'omugaso gw'abamaama nga tewali mulimu sisobola kuyimirizaawo amaka gange ne waŋŋamba nti nonkole ekiro nja kukola kubanga nina okuyimirizaawo amaka gange